Awa iso kuvama sumila agenja ulo mduzi mkono wabagali dengo guza we Nibadamu zibigiru kude kange chokula tebachirina Uvalama sumiluga wukugala wo Nenge nsimi zimitamu tebachirina Awa izba nubade kungudu kulurufika yungu kude mkono Nolve mkono kude Kampala Nibitu ndibirala Bada kusara wukutamu zibigiru chidi hawa sabazaba ntokuli Awa taksi nebodabodo kulinyi sebisalo nkufwe mkono O kude Kampala mtaksi basa wakatu wa mtu alugumo Nogu mechi tisonga ate boda boda ziri wakati wa mtu walo Nogu mtu walo kumwe kumisato Kunguda wa saba saba ulijo Abazadi na wana webape mbiride Kusiteje senja ulu nimi kugo Abali nintambula Togida kuna mkwa boda boda kusima Bagambaji ya teki zanti babade Webali inga wete kifukutola wa saba saba singa Babadi babisa mbam Inako satu nzo wasini ya 5 wanoku bishop kwa asomira nga ya akadda yu choka akede kumachana hapa maune yu asa minti singata mwini gana kudamu kwa yukari umako kwede bali mimi kudamu kwa sasa senti indala izo senti ze tubade tuwade yu actually term wenuwebe fude inti next term ziziba zikula kwa angate tu ina senti miyawe chibuka mkono Elisa mkasanku yu agamite sinyukide cha presidenti Okusawo omugala abantu basobole okusigala nga balamu. N'obeera mu tawuni ng'abantu balina masikisi mu nsawo, mu mmotoka ne mu kirevu. Kati n'agamba amasomero gaagala okutaasa abaana bokka. Ng'asinziira ku miwendo gy'abantu wakati wa COVID. Kuwakalipagano k'ebidduka kabadde kamaanyi okuviira ddala mu tawuni. Embala okutuuka e Namave. Boda boda bategeza ndi wanagiza okutwala abasabaza babiri bakumwekulirako tugeze kusumira Bishop Senior Secondary School mkono nina bayizi basangidwa abiru wa gate nga basobeddwa enembere tunigiriza nyo enyigiza na bazadde bako wabadde bakatuko myawo naye ate ero mzadde okuspendinga sente nakuzayo nakukomyawo which is not good. Your paid school fees, there's been a lot of money paid by the parents and you have been in school for a little time. We are not happy. So we are requesting the government to try and do something, at least for the candidates, so they can come back soon. Kubanga wetuddayo ewaka abazadde abasinga baba tebasobola kukola ki kusasulira abaana baabwe sente zisomera ku online kubanga omusolo gwa bbeeyi. Mwekyo abasomesa amasomero ag'obwannannyini abeegattira mu kibiina kya Uganda Private Teachers Association of Uganda bagamba nti basigadde bubi nga beetaaga obuyambi. Rioting, but since we are diplomats, we may not behave the way locals do, but he should think about us as intellectuals, as professionals who can't go to streets and riot. Jackie Kalule Kutesa kulira abasomesa mu buvanjuba bw'eggwanga agamba nti Pulezidenti Museveni yabasuubiza obuwumbi 20 mugalo ogwaggwa bulangazi fuuse musugwe kanyanya. Omugalo tegwali badde mubi kubanga obulwadde gye bugera bulungi naye obuzibu we buli nti abasomesa balese mu bbanga. Omukulu Pulezidenti yatuwa pledge ya 20 billion tujigobedde kumpi omwaka mulamba. Abasomesa baletogeddeko masomero ag'obwannannyini bagamba nti baludde mugalo kyokka bawadde bakaddamu okusomesa ate baddayo. Requesting you, if you have mercy on teachers, private teachers, most especially the money that you promised us, please give it to us so that we can have relief. Sente zeyatusuubiza zirya emiliyoni abiri ebiliyoni abiri ezo omugabo gwaffe tugufune ba private teachers oba abasomesa mu masomero ag'obwannannyini tulina engeri gye twerabiddwa. Naruzanga mangu.